Nolwa leroka tubeke ebigambe bya magezi bya twiga osanga bina abako kye bikuyamba mbulamu obwabulijjo ekisokera ddala bobera ngeyo kutale ngouliro yagala kweyamba wabula woringa tewali toy nosalawo okupama mu nsiko engeri gye watabeera kinnya otekeddwa okukola kye bayita okumaamira omuwumbo era emikisa mingi nnyo kuguulira nga gukona kukubina ekyokuyiga tovanga ku mulimu gwonna nga togugusizza bw'oyingiranga toyireeti ey'ekinnya naddala nga mpya noota akazito oteekeddwa okukawulira nga kagwayo mu ngeri y'okukola eko ekyo bw'otakiwuliranga obwongo buteekeddwa okuweereza nti otadde ku ngulu ekyokuyiga nti osesinganga mangu ddenja n'olaba engeri gy'ogibuukamu bw'osindika nga akazito wabula nga kakaluba okufuluma era newekkama emabega ne wakugayuka ng'azaala manya nti bw'ona abaovuddeyo ebbina ligera kusooka likubabuukirire okumala eddakiika abiri oluvannyuma olyokodde ku nnomo ekyokuyiga nti teri bulumi bugenda kutuukako butaggwa it's just a matter of time beera bubeezi mugumiikiriza n'ekyokuyiga ekisembayo bw'oyingiranga toilet n'opama ku ngulu naddala mu abapangisa tovangayo nga togirongoosezza kubanga oyinza okuba wakafuluma bw'oti n'oyisinganya ne kawala ka neiba bulijjo ke weegomba nga nako gye kadduka okugenda gakaleeza enkaka kakati wadde ggwayo noonyeewo awo wennyini ng'oyisinganya nako yombanga bwewesooza nti abantu ba wano bantama kwono na toy otherwise kijja okuba kyangu nnyo okutega okutubwa oti n'owuliranga kala ajana nti bana egaya atadde omuwumbo ku ngulu olaba bw'oswala ekyokuyiga nti weewalanga nnyo okukola ebintu ebikuswaza mu society na bino mwebale kubiyiga ate omuyiga muteeke mu nkola nga bulijjo nze abankojja teweerabira ebirungo by'omubuliri mbirina n'ebyomubiri kugejja kukoga mazzi maanyi ga kisajja waya kufunza kusika na kusatu zokka mpozo okyalireko ne gaayo no big mulo kabaka wa odi 2 ku tiktok account ye gwasiba akapapula kuwe odi ezitambula era ennamba yeyiiyaawo.